Right. Nyongero kwebaza gweye kumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV ekuletera buli update yonayo neba yakagwaongera ku mulundi guno. Ngawe na government tugoberera buli nsonga gye tukuwako era ku mulundi guno nkomyewo na mawulire agakwatagana ku kwanjula kwa Ykee Benda ne Lydia Jazmine'. Ngera ensonga eno twamaze doji confirminga nti okwanjula kuno tekwabaddeyo, tebyabadde bituufu, yabadde just music video shoot. Naye nga sina kuwa details ku mboozi eno, nyongera okujjukiza nti weerabira okusubscribinga, teweerabira okukona mu notification bell, osobole okuba ng'ofuna buli update, notification ya buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo. Kakati nno gwe mulungi atuwuliriza, oluvannyuma lw'amawulire agabadde gayitingana ku social media platforms ku kwanjula kwa Ykee Benda wamu n'omuyimbi Lydia Jazmine'. Kizuuliddwa era ttiimu yaffe nekakasa nti kyali Kiwani, yali just music video shoot. Era ndowooza ka video ako okalaba bulungi nnyo akakayita ku screen yo, kalaga nti yali just music video shoot. Njagala wetegereze bulungi nnyo ka video kano, ndowooza olaba ettaala liri eriri waggulu wamu n'ettaala lino eriri wansi eryokubiri, waliwo liri eriri mu nsonda ddene, waliwo ne lino eriri wansi nsiko. Agamataala abiri gakozesebwa mu shootinga music videos. Era ndowooza olaba ne paati gye batuwaako ya wantu wamu tebamalaayo yonna yonna yonna. Kakati n'abakulu bano babadde batuzanyira ku bwongo, yabadde just music video shoot. Era essaawa yonna musuubire akayimba ako nga mulabamu ne video nga engoye ze zimu n'ebifaananyi byabadde biyitingana ku social media eby'abantu bano ababiri. Ebifaananyi bino byewunyisiza nnyo abantu bangi, era bangi babadde babyogerako mu ngeri ey'enjawulo, nga bamu bagamba it will end in tears, abamu nga bagamba nti tekisoboka, naye era bangi nnyo abavuddeyo ne bayozaayoza abantu bano nga babagamba nti congratulations Lydia Jazmine and Ykee Benda. Ajukira nti omwami ono Ykee Benda amanyikiddwa nnyo nga okuba failure mu by'omukwano, era nga buli omu yabadde yeewuunya nnyo engeri kino gye kyatuuseewo, kubanga n'omuyimbi Lydia Jazmine naye amanyikiddwa nnyo mu kukyanga abasajja, be bamu ku bakyala baselebu wano abasinga okukyanga abasajja. So yeye mbozi tukyakuletera ebirala bingi nnyo kye nkusaba weekuumire ku Trendy TV East Africa, teweerabira okusubscribinga, teweerabira okukona mu notification bell, osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna yonna gye tuba tukutuusizzaako. Trendy TV, yeah.